Ono sirimu oba mpeuza chika. Ono mukene nya oba drugs. Walia oba tewalia. Ono yaruwala sirimu oba yaruwala body black. Ono yekoza bwekoza oba kitufu yaruwala. Body black webale nnyo ngaffe abazadde tukwebaza ndowooza olaba kyokola abaana b'abanno ono yalwala obulwadde bwe bayita body black. Body black munnange buno obugalo buwo kituufu oli muzadde. Edimizaya kubirizo okwekuuma kuba sirimu atta anti bwatonya mubiri gwo tolina bw'omugyamu ate nga teri garaje kanikabulamu kale nno weekuume. Walia oba tewalia. Ono sirimu oba yalwala obulwadde bwe bayita body black. Ono mukenenya oba drugs enjaga n'ebirala. Ono yalwala bulwadde ki? Bannayuganda, ekkubo eryangu ery'okufunamu visa gye bayita entaana kwe kubeera malaaya. Era malaaya bulijjo mbagamba teri malaaya akomekkereza bulungi. Malaaya abeera n'ebisiraani. Ssente azikola naye amaliriza alimmiranga nga bw'olaba omuwala ono eyeeyagalira ennyo mu mulimu gwe ogw'obwamalaaya. Ensasula ey'amalaaya entuufu kibeera kitiiyo nkumbi na bbaafu. Monosesema. Omuwala ono yalwala obulwadde bwe bayita body black. Era nga nze Eddie Mezaya omuzadde neebaza nnyo body black nti nnyabo olaba ky'okoze abaana b'abanno. Era body black naawe mmanyi oli muzadde. Bannayuganda njogera n'okunyolwa ku mutima. Omwana ono kituufu yalwala oba yeekozza bwekozza. Anti okwekozza gwe mulembe oguli ku buli muwala afunye ku ssente. Bw'abeera nga yalwala kibi. Era bw'abeera nga teyeekozza bwekozza ng'alina ekizibu kibi. Ne body black weetaaga engule. Bannayuganda, body black ntegeeza ki? Body black yavaayo era avaayo n'atunula mu cameras ne yeewananga bw'ali malaaya. Era abaana abato ne balowooza nti body black by'ayogera ge mazima era kye kituufu. Ne bamukoppa abaagala okubeera nga ye. Bo ne bamaliriza nga bali mu mbeera bw'eti. Nze Eddie Mezaya amaze ebbanga eddene mu bantu. Body black tabangako malaaya. Era body black si malaaya. Wabula atambuza butambuza enjiri embi okubuzaabuza abaana abato. Nze okusinziira ku character listics ze mmanyi ez'abamalaaya, body black si malaaya wabula yeekwekamu bwekwesi ng'oli bw'ajja okujja yeewaane nti ye muzibu tazannyirwako naye ng'ateekawo kye bayita fear factor. Body black yalina bubeezi ddalu character okwagala abasajja ab'enjawulo omu babiri basatu
tekikufuula malaya. Bad black si malaya, era bad black talayangako okusinziira ku mbeera ze zemmulabamu. Teriyo malaya afumbirwa nga bad black, ate n'afumbirwa akasajja akatalina sente nga bad black ke yafumbirwa. Ekitegeeza bad black si malaya, kuba malaya abeera alowooza sente zokka, money oriented. Bad black si malaya. Malaya tasobola kubeera mu baana be n'abaagaliza ebirungi n'abateekamu empisa ng'abaana ba bad black bwe bali. Basoma, bali mu bisulo, bwe bavaayo babeera waka, tosanga baana ba bad black nga bang'aŋŋaala. Ekitegeeza tabangako malaya, era si malaya. Bad black singa yali malaya, singa alina ebisiraani, era abasajja abamwagaddeko bandibadde babeera ba witnesses kuba teri malaya atalina kisiraani. Ne bwazimba golofa amaliriza alinga ono omuwala, byebyo ebisiraani, kubanga bamalaya bakaabya abantu bangi, babeera babbi, basiiga abantu endwadde, babeera batemu. Kati bad black si mutemu, bad black si malaya, wabula bad black yali bubeezi mufere ng'omuntu yenna akozesa amagezi okubba sente ku muntu. Naye ye kye yalaba ekyangu kya kugamba nsi nti malaya. Y'ensonga lwaki mwebazizza nti abaana abato bangi abalowooza nti bad black malaya, olw'ebigendererwa bye simanyi lwaki yeetunda nti malaya, naye ng'ate si malaya. Bad black abantu bangi abaagadde abasajja abangi okusinga bad black, naye ng'ate bo beeyita batuukirivu, ate nga be bakola ebikolwa eby'ekimalaya. Okwo kwennyimirira okuteekawo omukono gwange nti bad black si malaya, wabula bad black mukazi mupambanyi mufere anoonya obunoonya ssente. Era bad black singa malaya, singa kati alina ekirwadde, naye ebintu abinyumyako bunyumya ng'oli bajja okujja anyumye ebikwatagana mu nnyonyi, naye nga tatuulangako mu nnyonyi. Bad black nsaba odde ku nnono obuulire abaana abawala nti wali olimba tobeerangako malaaya. Waakiri bad black buulira abaana abawala engeri y'okuferamu okubba ssente, naye nga totambuzza njiri nti oli malaaya, kuba bano abaana bangi nnyo abalinga ono, era bangi nnyo abakazi abakyajja mu mbeera eno olw'okuba ng'enjiri baajulira ku bad black. Mu kiti kino bad black olina okuvaayo weetondere eggwanga okubuzaabuza abaana abato nti omulimu gw'obwamalaaya mulungi ate nga ggwe toli malaaya. Nze nnina obukakafu nti bad black si malaaya. Mbalazi, mukazi muzadde akuzizza abaana be mu mpisa, teri malaaya akuza abaana be mu mpisa. Bad black asomesezza abaana be, be bava ku masomero babeera waka mu kikomera. Bad black abantu babeera nabe waka ekitiibwa kyabawa, respect gyabawa, enneeyisa bad black mu bantu tabangako malaaya. Wabula eyayambala karakita ng'oli wajja okujja yeefuula omulalu naye nga tagwangako ddalo. Siriimu aluma. Mwana gwe igwa mpuliriza, si gwa kyasoose okwegadanga. Abo bonna b'olaba abakusinga emyaka ba Edimizaya tukuze twegadanga. Maama wo akuzaala bw'aba waali akuze n'ayita mu myaka gyonna nga yeegadanga. Taata wo, jajjaawo, buli muntu gw'olaba akusinga emyaka abadde yeegadanga, naye ng'ateekamu amagezi. Omwana ono yavaayo ng'ali Dubai n'abuulira ensi nti nno baamukebera nga yalwala siriimu.
abalenzi abali bamulyako nebekaza ne bajiita content. Waise naku bbiri zokka omuwala afaanana bwati. Nga yeyewako obujulizi nti yalwala sirimu. Nga sirimu yamujja mu kwetunda. Abantu bangi abalwala sirimu. Nga mu butuufu sirimu amusanze waka. Omusajja ayenze oba omukyala agenze n'ayenda n'aleeta nawookere waka. Naye omuntu agenze n'ajjamu empale ne yeetunda ku musajja asooka ku wookubiri n'atunula mu kamera n'akola obulango ne yeewananga obwamalaya bwe guli omulimu era oyo ng'okeera ku makya ng'ogamba nti asaana okusaasira nti bambi tumudduukirire ng'avuddeyo n'atunula mu kamera ne yeewaana essima eno gye mulaba nagigula mu bwamalaaya nze gwe mulaba nina emmotoka mu bwamalaaya gw'obeera malaaya abaana abato bafune okusikirizibwa era njagala nneebaze nnyo ba YouTubers bonna abaakyaza omuwala ono ng'akola obulango obw'okuyingiza abaana abato mu mulimu gw'obwamalaaya nti bataata mwebale bamama mwebale ensigo gye mwasiga mu kulanga obulango bw'abamalaaya ejja kubatuukako oba ejja kutuuka ku mwana wammwe oba ku muntu wo. Immwe mukimanyi nti ekintu ekibi kitambula nnyo. Omwana ono enjiri ye walya oba tewalya yatuuka ku buli mukazi ku buli muwala. Era abaana abato bangi abadduka mu masomero buli lunaku, abaana abato bangi abadduka ku bazadde baabwe basobole okugenda okubeeranga omuwala ono bwe yali. Sirimu bw'atonnya mu mubiri gwo ajja kkuluma amagumba batuuka okugameketa sirimu nga akawuka kagamekesi ogwali omubiri afuuke ng'ono. Ofanane nga enkoko enkongole singa omwana ono bw'abeera nga bye yatugamba nti mulwadde wa sirimu nga kituufu yalwala sirimu. Naye possibilities nyingi ez'okubeera ng'omwana ono ekimuluma si sirimu nga njaga nga mbeera. Bannayuganda omwana ono yali deported okuva e Dubai. Deportation mugimanyi. Bakusanga mu kkubo oba bakusanga bakukwatidde ne bakulinyisa ennyonyi nga tolina ky'olina. Abamu baba deportingidde mu sapatu mu lugabira abamu mu zandaweya. Ekyo kitegeeza nti be bakutuusa gye bakutuusizza nga n'akasimu ke walese ku kyagi tebakukkiriza kanona oluusi obadde n'akasente ko wansi w'omufaliso. Bw'otuuka e Uganda ku butaka osobola okufuuka ng'omwana ono era bangi bagudde eddalu. Olwa stress singa ba family members tebabeera steady omuntu waabwe asobola bagendako. Inze nina muganda wange mutabani wa Alice Nakakande baamu deportinga okuva wano e Sweden. Bwe yatuuka e Uganda muganda wange yatuuka mu mbeera bweziti ng'omuwala ono bwali. Era singa twali Mukama Katonda tatutaddeeko ekisa singa omuganda waffe yafa oba singa yagwira ddala eddalu kuba amaanyi ge twamuteekako okumutwala mu zirihabu nakati nga tukyatoba just olw'okuba baamu deporting okuva e Sweden. Kino kye njogera kiyiseeko emyaka etaano ng'ali deported naye akyalemye okutereera mu mbeera. Kati omwana ono akyayinza okubeera ng'ekyo kyekimuaffectinga ng'obwongo bwe bwagaana okukikkiriza. Abamu bakikkiriza ne batuuka Uganda ne bakola bulungi naye abamu balemererwa neyeekanga ng'anywedde omwenge yeefudde ekitagasa olwa stress n'anywa drugs ez'enjawulo ne zimufumba bw'ati oba n'agwira ddala eddalu. Abamu bali mu makomera bwe baba deportinga baafuna emizenge egy'okubba abamu ne bakwata obwana obuto bali makomera just because of the effects of deportation. Sibagamba nti omwana ono
simubadde wa sirimu. Wabula anteka upossibility nti ayinza okubeera nga yalwala stress. Naye olw'okubanga ye yavaayo ne yeeyogerera mu kakitambi akamukesinza kujja wano kuba mbeera nga mupromotinga nti yalwala sirimu baamukebera nga mulwadde wa sirimu. Awo ekyokubeera nga mulwadde wa sirimu nkiwa 80% kuba ye yakyeyogerera. Naye n'ekyokubeera nga yalwala stress nkiwa 20%. Era watia nga baamudipootinga mu kumudipootinga nga baamusanga alina akawuka ka sirimu ke ne bamudipootinga stress ne yeegatta ne mukenenya. N'atuuka e Uganda nga talina w'asula era nga talina w'abeera. Naye ng'ate eri abadde e Dubai gy'abeera eyo gy'obeera mu America wa abadde mu bulamu oba obadde mu bulamu obulungi. N'otuuka e Uganda n'otandika ate embeera y'okuddamu okusaba ekyokulya. Trust me, oyinza obutasigala kye kimu. Sirimu gyali mu bantu era aluma, naye ate stress eruma okusinga mukenenya. Lwaki stress eruma okusinga mukenenya? Kubanga abantu bangi abakulaba ng'olwadde stress bajja kukubalira okubeera nti oli mulwadde wa sirimu. Ekyo nakyo kikulume. Naye ng'ate ekyamazima toli mulwadde wa sirimu. However, nga waliwo n'abamu essaawa zino abaana abawala abagenda ne batandika okukozesa eddagala ery'enjawulo nti bakendeeza emibiri. Ayinza okuba asala weiti, ayinza okubeera nga yayagala okufuuka modo kuba tulabyeko bangi. Nze nina mukwano gwange Litalaavu Kaggwa ow'e Bungereza yali mukazi Big Mama Big Masavu nga yenna oba omukwatako bw'oti ogamba nti Mukama Katonda ky'ompadde nkiwulira mu mukono. Ne Litalaavu Kaggwa ssentebe zaamuyitirirako n'agenda ne yeesiriiminga era kaakati bamuyita potable. Mumanyi na nyimba y'akayimba ke bayita potable pakayita natisu my lover natisu give me water inalia widows nali natusu my lover natusu give me water. Wabachita uruo kubanga ndi potable. Je, kale ku YouTube bakaita potable manyi kubi wa muziki wansi enju baba bakaita potable. Kakati ebyo byonna byenjogedde bisoboka okubeerawo. Naye ekyokubeera nga yeekoza yeesiriiminga nkiwa 0.0%. Jukire ekyokubeera nga mulwadde wa sirimu nakiwadde 80% kuba ye yeeyogerera. N'endabika ye naye tetujja kukebeza maaso. Tulina kugendera ku kye yatugamba walya oba tewalya. Kati wano wekijjira mwana gwa yagala okuyingira obwamalaaya ne bw'onoozimba kalina n'oteekako ne swimming pool ne bw'onoobeera n'ennyumba ezifaanana zitya ne bw'onoobeera nga bakuwaana otya ogenda kumaliriza olinga bw'oti. Ffenna tujja kufa. Naye kibi nnyo okubeera nga gwe sirimu yakusse ate ng'omugye mu kwetunda. Era teriyo bannayuganda bayimirira wamu naawe kusaasira. Naye omuntu afunye sirimu mu butamanya oyo ensi yonna eba erina omusaasira oba omwana yazalibwa ne mukenenya. Naye omuntu okubeera ng'ofunye sirimu mu bwamalaaya obeera mutemu. Omuwala ono abaana b'e Dubai nalaba omuvubuka omuto gwe yali abuuza walya oba tewalya. Muvubuka muto nga yagenda naye n'amwebakako ate yakakasa mbu tebalina kondom. Kyokka omuvubuka ng'alina omukazi waka olaba bw'atwala nawookeera. Kati kitegeeza omukyala ali ewaka ono omusajja oba omuvubuka w'e Dubai yeyeebakako ono omukazi Brenda Myers ye yeetaaga okusaasira. Ne Brenda Myers yeetaaga kusaasira bw'abeeranga yeebaka n'omulenzi oli ng'amanyi mulwadde ali ku ddagala kubanga abantu bangi nnyo bamalaaya tebalina nsonyi. Era nsaba gwe munnayuganda mpuliriza tokebeza maaso akayiso kano ke bakkubo kukebera omusaayi gujje bakkebere tekalina wadde kye kakukolako
guma bubira ngo manyoli mwenzi ne bakemera emirundi 10 buli mukazi gogenda okweba kako mukebeze wachiri tugamenti wafuna sirimu era na umutima kokuja kuba mu mativu nti wafuna sirimu na yenga wekebeza au ensiyo neja kubera ne simpasi joli oba simpathy na yenga mukenenya aluma eziba deviri nezikongokako noberanga enkoko enkongole sirimu aluma akabadde akawooke ji lyomanyi bwe liwooma nga ggwe mu kifo kye ji bakuleetera bbaafu onoolya ku ji nedda bandeetera ebbaafu bakuweka ice cream nti nedda bandeetera ebbaafu ekyennyanja kino kijja kuzzaamu amaanyi nti nedda bandeetera ebbaafu oyo ye mukenenya songa okwekebeza kwa mitwalo esatu mitwalo ebiri oba kkumi naye ng'ate sirimu tajjanjabibwa era taliwona kubanga eddagala lya sirimu mu nsi yonna kitiiyo na nkumbi wano weneebaliza omusajja gwe bayita MC Cats n'abalala abavuddeyo ne badiclaringa nti balwadde nsaba omuwala ono mumukwateko mumubudeebude naye mumulage nga nammwe bwe mwavaayo ne mufuna amaanyi ate nga mulina b'amaanyi muli ba celebrities ne mukkiriza ensi era ne mugibuulira omuwala ono asobola okubeera era nga ali ku biragalalagala tulabye abaana bangi tulabye abantu bangi abanywa enjaga n'ebiragalalagala nga ice ne bafuuka bwe bati simanyi ice oba kyeki mpulira kigambo ice naye ndabye ku bantu bangi abagudde eddalu ne bagamba mbu ice yeyabasuula eddalu simanyi oba ice ono gwe tulya mu firiji oba luwe drugs ze bayita ice simanyi naye nga ndabyeko a producer wange Josam yali avuddeko lwa ice abantu bangi bakudde eddalu lwa ice simanyi ice simanyi biki nze ice munansonyi wa manyono gwe tulya gwe bateeka mu firiji amazzi ne gakwata oba amata oba biki ne tulya gwe manyinga ice oba waliwo ebirala simanyi munansonyiwa mu mbeera eyo ndi fala muntegedde bulungi mbagambye asobola okuba nga mulwadde wa sirimu asobola okubeera nga stress yeemuluma asobola okubeera ng'ali ku drugs asobola okubeera nga yeekozza era ne mbagamba sirimu okuba nga mulwadde nkiwa 80% kuba yavaayo ne yeeyogerera ng'ali Dubai ekyokubeera nga yalwala stress ekyo nenkiwa 20% ate era ekyokubeera nga bwe baamudipootinga stress yasangamu mukenenya ekyo nakyo nkiwa percentage kaakati ekyokubeera nga ddagala bino ebiragalalagala njaga n'ebirala ice n'ebirala ekyo nakyo nkiwa percentage ekyokubeera nga yeekozza nakibagambye ekyo nkiwa 0000% ekitegeeza kiza okuba tekisoboka ye 0000% kubanga abantu abeekozza tebabeera bwe bati naye nga mmaliriza nenneebaza nnyo Bad Black once again munnange ensigo gye wasiga mu baana abawala etandise okukungula ono yavaayo n'atuula mu kamera nti ayagala kubeera nga Bad Black ensigo gye wasiga maama etandise okukungula era ndowooza bw'olaba omwana wa munno ng'afaanana bw'ati ndowooza muli osanyuka Bad Black nti by'ozze obuwulira abantu bikola naye ng'ate okimanyi olimba igwe tobeerangako malaaya kubanga ebintu by'okola enneeyisa gye weeyisaamu si ya kimalaaya Bad Black yeeyisa ng'omukazi ali nnomo ng'omukazi owa bulijjo era ng'omukyala omufumbo era ng'omukazi yenna bakwana mukwane n'agenda neebaka n'oyo naye lwakuba nti ye ayogera nti neebaka ne gundi era nze ŋŋamba Bad Black tabangako malaaya biri ebyokweyita malaaya kalakita
nganze Edi Mizaya bwe neyita Edi Mizaya naye nga tesige mannya gange ge bampa paka lwe nagatongoza ne gafuuka amannya gange nava ekalangaalo emitiyana. Edi Mizaya kubiriza okwekuuma kuba sirimu atta anti bw'atonya mubiri gwo tolina bw'omugyamu ate nga teri garaje kanikabulamu kale nno weekuume.